webale nnyo mwanyina Zefalida no ntekateka iyo kutusa abantu amawulire fetusenzide wano ku lukiiko lukuru eggwanga Joseph Seruosa Gegange nga bw'otegeezezza abantu nti Minister David Muhoozi afunanyizwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga omubeezi yanjudde Parliamentary Reporter n'okusinga ddala ku bantu ababuzibwawo ebyabadde mu alipoota osobodde okubitotola era tugeze okutuuka olunaku lwaliro ng'olunaku lwajjo Oweekitiibwa Mathiasi Mpuuga Nsamba yatutegeezezza nti bo ng'ab'oludda oluvuganya gavumenti kye bagenda okukola kwe kutwala ennaku zino ebbiri esatu okwetegereza alipoota eno basobole okukomawo mu Parliamenti ku lwokubiri lwa ssabbiiti ejja basobole okuwa ennyanukula yaabwe ku alipoota eno. Tuline munnamateeka Shamim Malende ng'ono y'omu ku bampagiri wa agamba oludda oluvuganya gavumenti era y'omu ku abo bazzi babakwatirako mu nteekateeka ebyamateeka agenda tubuulira olunaku lwaleero mwe bali mu kizimbe oba nedda era batuuse wa n'enteekateeka y'okulaba nti beetegekera olunaku olugenda okubeerawo ku lunaku olwokubiri bwe bagenda okwanukula ku ebyo Minister David Muhoozi bye yanjulidde Parliament. Honorable Mama Kampala tukwaniriza okubeera nti otwegasseeko ku mayengo ga BBS Terefayina sooka obuze ku bannakampala ate tubeere ndowooza brief n'okusingira ddala wawe mutu mu alipoota njiraba mu ngalo. Yes, njagala kutwala kusaba kwange oba kubuuza kwange eri bannakampala wamu ne bannayuganda mwebale kubeera ku BBS Terefayina era mwebale kubeera nga musigadde nga muli bagumu okusinziira ku mbeera esomoza egenda maaso mu ggwanga. Tuli wano ku kizimbe ekya Parliament naye nga okusookera ddala olunaku olwaleero njagala kutegeeza bannakampala ne bannayuganda nti ng'oludda oluvuganya gavumenti tetugenda kutuula mu lutuula lwaleero oluvannyuma lwokuba nti olunaku olw'eggulo twasabye sipiika tife tetugenda kusobola kubeeramu kubanga tuyina okubanga twetegereza alipoota eyaleeteddwa tusobole okulaba nga tujungulula obulimba obwabadde buleeteddwa mu yo ate n'okukakasa ebyo ebyaleeteddwa ebituufu ebirimu. So nange nga Shamim Malende omu ku bannamateeka ababadde abasaale nnyo era bakyali basaale mu kulwanirira eddembe ly'abannayuganda abakwatibwa naddala ba political prisoners files nnyingi zenkozere ziri ku mmeeza nga n'ezimu ku zo ndabe wano nga zoogerwako. So n'olwekyo tuli mu kulaba nga file tutandise ogitaganjula okulabanga tukwata obulimba obuleeteddwa oba ebituufu ebituleeteddwa tubyawule tugambe nti bino bibadde bituufu buno bulimba then bwe tumala okwanalyze nga obulimba obuleeteddwa ate tuteeke government ku nnimba okulabanga obulimba obujungululwa era wabeerewo ekikolwa ekisingako obukulu mu kwetegereza fayina eno twagala tulina ebintu bye twasaba ng'abantu abaatemulwa mu November wa 2022 ba political prisoners abali mu makomera abantu abatannaba kuwozesebwa abazze tuna detentions without trial abawozesebwa mu court martial yaba Muslim clerics ne abantu abatibwa mu fishing communities. So twafunye response naye kimu ku bye tuliko ng'oludda oluvuganya essaawa eno tuli mu lukiiko era tuva nakati mu lukiiko era tugenda kuddayo kubanga tuli mu kustudying file eno gye mulaba obunene bwayo bataddemu buli kye basuubira nti nno kisobola okunnyonnyola. Mu bimpimpi tuli basanyufu nti oluvannyuma lw'okugamba nti tebalina kyakwongerako bakizudde nga ddala mu butuufu balina okubaako kye baleeta wakiri bannyonnyole bannayuganda. So fo mulimu gwaffe kulaba nti tubateeka mulayi n'okulaba nti abantu baffe abalina obulumi oba abantu baffe ababuzibwawo bafuna okuddibwamu okwannamaddala n'abantu abakwatibwa bebalina babeere nga babawandula. So tetwagala just ebeere ddinaayo twagala minisita jje ategeeze okubanga tulina information zetufunye nyingi tuwaliwo safe houses abantu gye batulugunyizibwa tulabyeko information ebintu ebyeyolese nga omuntu bamuwambira mu maaso g'abenganda ze ne bakiraba nti okuwamba kubaddewo. So bino byonna tetuli mu katemba twagala at the end of the day si just a statement sinti lead of opposition eleta statement ne bano balese statement naye kiki ekyannamaddala ekivudde mu statement ereeteddwa ogwo gwe mulaka gwaffe era kyekyo lwaki tuli mu kubyetegereza bwe kinaaba kyetagisiza okuleeta abajulizi abo ffe be tulina ne famili zaabwe tujja baletwano mu kizimba kya Paalamenti ne sipiika abalabeko ne minisita wa security naye abalabeko ne gavumenti ebeerenga ebalabako. Okay, tubadde n'omubaka Shamim Malende munnamateeka ate nga y'omukku babadde mpagirwaga mu kuwolereza abantu abazze bakwatibwa olw'ensonga ez'ebyobufuzi. Tugenda kuba tudde eri munnaffe Falida abantu bongereyo n'ebivudde mu mawulire bikuvudde mu mawulire agabadde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Joseph Seruosa Gegange nsinsidde wano ku lukiiko olukulu lw'eggwanga. Webale nyonyini ddala munaffe Joseph Seruosa akyali ku Parliament nga bw'atutegeezezza ayongera okutunuulira ensonga ezo n'okukuŋŋaanya by'anaakuwa ate mu bujjuvu mu mawulire gaffe Gambuuze ku ssaawa emu ne mu mawulire Ageesigika. Abadde n'omubaka Shamim Malende ye mubaka omukyala ow'ekibuga Kampala.